Mbaniriza nnyo abalabi bange abagoberera ekigambo ekyokuva mu busibe muliyo omutya mugyebaleko gyonna emirimu. Olunaku olwaleero puroguramu yaffe eno ova mu busibe etuuse. Ngenda kwogera ku nsonga ez'amaanyi. Jjukira buli lw'owulira va mu busibe tuba twogera ku bintu ggwe ebikufuula omuddu ne biwa nnyo omukisa omulabe wo okukufuga okusingira ddala ng'eyasinga okusiba obulamu bw'abantu ye muzungu ate nga ye talina musango abakkiriza okusibibwa mmwe mulina omusango. Yatusiba mu ndowooza, mu bikolwa ne mu byafaayo. Y'ensonga lwaki olwaleero owulira madiini obwo busibe bwe busooka, birwadde busibe bwa kubiri, obutamanya busibe bwa kusatu n'ebirala bingi. Bivuddemu ki? Bivuddemu okwekyawa ne bannayuganda weewaawo baddugavu okutwaliza mu Afrika yonna, buli omu okulaba ng'oli mulabe wa munno. Olwanyisa munno olw'eddiini, olwanyisa munno olw'ekkanisa, olwanyisa munno olw'endowooza, olwanyisa munno kubanga takwatagana naawe. Olwaleero njagala mu puroguramu va mu busibe owulire ku nsonga ey'amaanyi ennyo gyekuleetedde ekwatagana ku kigambo kimu ekigamba nti Yesu gw'olinda tagenda kudda. Era bw'oba ng'oli eyo ng'olinda Yesu ng'ogamba olunaku lumu agenda kuva waggulu nga bwe bamukuba ebifaananyi ngakka, njagala okugamba mukwano gw'olinda tagenda kudda, era ensi nga bwe wagiyingira ojja kugivaamu nga tomulabyeko. Olwaleero mu katundu kaffe kano akava mu busibe ngenda kuyigiriza ku bintu bibiri. Ekintu ekisooka, obadde okimanyi nti ssente eziweebwayo mu masinzizo ng'amakanisa, emizikiti n'ekereziya teziweebwa Katonda wabula muziwa bantu. Era nakizudde ssente ez'owaayo bulijjo gw'alowooza nti oziwa Katonda, munnange tezituuka. Ekintu ekyokubiri kye njagala olowoozeeko, tugenda kwogera ku nsonga y'amannya. Amannya g'olowooza nti ga Katonda era ga ddiini, obadde okimanyi nti ga bika by'Abazungu n'Abawalabu? Mbaniriza nnyo olunaku olwaleero ku nsonga zaffe eziri mu katundu kaffe akava mu busibe. Nze Ssenyonjo nkusaba owulirize bulungi, njagala ensonga eno ogitegeere ate ogibulireko n'abantu abalala. Ebbanga ddene tuwulidde mu masinzizo ag'enjawulo, mu makanisa, mu mizikiti, mu makereziya, naddala mu makanisa g'abalokole, ng'ensonga ekutte wansi ne waggulu. Abalala nga bagyenyumirizaamu nga bagamba ffe ssente ffe tumanyi okuzikwata obulungi, nze musumba gundi, nze bubuulizi gundi, nkwata ssente z'abantu ne bazimpa n'ezitwala ewa Katonda. Era abamu ne beegulira n'amannya nga bo bagamba nti bo ssente zibaweebwa bazituusa bulungi ewa Katonda. Twazimbibwamu endowooza eyo okuviira ddala emyaka nga sinnabeerawo ku nsi, ti buli lw'ogenda mu ssinzizo owaayo ssente. Ssente ezo ne zigenda oba kiweebwayo kimu kya 10, abasiraamu mumanyi bwe mubiyita abakatuliki, bw'owaayo ssente ne bazikwata oba reverandi oba faaza oba pasita oba evangelist n'azipaakinga mu bbaasa, omala saaviisi n'akwata emmotoka n'avuga paka ewa Katonda n'azimukwasa. Katonda n'abeerako oba oliawo kyamuwadde. Naye njagala okubabuulira nti ssente ezo olwaleero njagala okimanye bulimba ssente ezo tezituuka wa Katonda, era tuba tetuwadde Katonda ssente eziweebwayo mu masinzizo. Number 1, ziweebwa bantu, oba si kyo ekiyinza okusingako awo, ziweebwa ku mirimu egyo egiba gikola mu kifo ekyo. Era njagala mbategeeza olwaleero obulimba bungi n'entalo nnyingi ezigolokose mu Afrika ne mu Uganda okutwaliza awamu, ng'abantu abamu beeteekako akazigo ne balaga public nti buli lw'owaayo ekimu eky'ekumi ekyo wekiweebwayo ssente zino bazikwata. Era olinaasomesa n'agamba nti bwe nkwata ssente zino nze manyi okuzikozesa, osanga abasumba abamu ng'agudde olutalo ku musumba omulala ng'agamba oyo ababba, nze sibakola ki? Sibabba. Ye n'alaga nti yeezize Katonda alina wamusanga. Njagala okulaga nti ebiseera ebimu bw'otuuka ekiseera ojja kulaba nga ate azitwala ewa Katonda. N'ekkanisa oluusi tannagizimba, azimbyemu kalina ataddemu omukyala, afunyemu emmotoka ennene eriko erinnya lyonna ly'ayagala liri mu langi ya guliini, azimbye projects ez'amaanyi, naye ng'ate bwe wajja ye yakubulira enjiri ku radio ne ku TV n'akugamba ye yekka y'amanyi obutabba bantu. Yeezize bw'azifuna azikwata butereevu mu kibaasa bambi n'azitwala ewa Yesu. Oli gwe nabagambye gwe mukkiriza alina obukanzu obwa bbulu, oluusi bweru oba oluusi Mariya,
abamu bwe bateeka mu kibumba, abamu bwe bifaananyi bweyo gye bazitwala oba mu ggulu. Siringa ategeeza nti okuwaayo ng'olina omuntu yenna gw'oyamba oba okuyamba ekifo kyonna w'osabira oba w'osalira nti kibi. Ekyo si kibi, naye omulabe wange kwe kulaba ng'abantu abamu ate batuusa ekiseera ne bakikozesa olw'okwagala okulwanyisa bannaabwe, ne bajjayo obulimba ne babukuba public mu maaso, ne balyoka balaga nti bo batuukirivu nnyo. Buli musomba yenna gw'owulira na buli mubuulizi wa njiri yenna, buli lw'owaayo ssente manya ssente ezo zimuwa mu ngalo ze, ezisooka ye kusooka kulya akute, abaana balye, mukyala waayo oba omwami we azimbe ennyumba, akole ebintu byonna ebirala. Gano ge mazima ge mutayagala kutegeera, nga ne wenjogerera wano nkimanyi abamu kati waya zaabuuseeko dda olw'okubanga toyagalira ddala kukkiriza mazima. Guno gwe mulembe gwe tutuuseeko bw'obanga oli musumba, oli imaama, oli kintu kyonna ky'oli, si kibi. Kubanga bagamba bw'obeera n'eddiini yo yonna manyanga nti oli muddu wa muzungu oba oli muddu wa muwarabu. Kati ekyo kyonna ky'oli tugendeko kuleva emanya nti ssente zonna z'ofuna towakana na munno okugamba nti gwe mutuufu gw'ozitwala wa Katonda ye omulala azikozesa bibye, mwenna mufaanagana. Buli ssente ejja mu mikono gyo osooka kulya n'okutta n'okola ebibyo ne bitereera byonna ne biba birungi, n'olyoka ojjukira okutereezaako awo. Abamu bafuna ne ssente nnyingi oba mu bazungu oba mu bantu abagagga, naye era ng'osanga ekkanisa nga tennakolebwa. Si kibi, naye ekikulu omuntu yenna avumirira omulala ng'agamba nti ye azibba ye yatazibba. That's the point of my teaching. Omuntu yenna aleme kunenya mulala oba okuvumirira omulala, kubanga mwenna mufaanagana. Gwawaayo ssente bw'ojjanga ewange eno kuva mu Busibe village n'otuuka ekiseera oba kyakuwaayo kuyamba abantu oba kuwaayo ebiweebwayo oba mu 10, manya nti your first money is coming to me. Nze akubuulira ekigambo. Kubanga oyagala ompe ssente nzitwale ewa Katonda, nga musumba woli yagamba nti abalala bazibba, awo tozireeta munange genda onoonya azitwalawa ewa Katonda. But all preachers and all people in the name of religion bwe kityo bwe kiri. Ate n'abalala ne bwe libeera ssabu akugamba zigenda babajjajja naye nga bajjajja baliwo, era babeera mu lubuto ne mu fiizi z'abaana n'ebirala. Tubeerewo nga tumanya amazima tugatambuliremu, tuleme kukozesa bye tukweka emabega okwagala okulumba abalala n'okubavumirira, so nga amazima gali lwatu era gali ku lwatu. Buli awaayo ekiweebwayo kimu kya 10 owaayo mu kereziya mu mizikiti yonna oba mu masabo, kyokola sikirinaako buzibu, kubanga buvunaanyizibwa bwo okusapootinga ekifo gy'olaga oba oli awo gy'owulirira emirembe, naye waleme kubeera wakulimba mbu yazitwala wa Katonda omulala akubba. It is the same thing. Nti Yesu gw'olinda tagenda kudda. Nkiddamu nti Yesu tagenda kudda. Okuviira ddala ku byafaayo emabega ddala, abantu bazzenga bakuza Krismasi, era nagezaako okujja gye muli ne mbasomesaako ne mbagamba Krismasi bw'ogikuza kituufu kikusanyusa, naye kibeeranga omuntu bw'onoogenda n'ogamba nti siwagira bubbi, naye ate nyambako okubawa transport abatambuza ekiro n'okubatemera ekkubo bwe bayita nga batwala ebibbe oba okubavugako mu motoka yange nga batukusa ebibbe. Abantu bangi ne beebuuza ne bagamba kale bw'abanga teyazaalibwa kwa 25 kife kye tumanyi nti waliyo olunaku lwe yazaalibwa lwonna lwonna. Omanye ekimu ku bintu ebyakabenje ennyo mu nsi, kasita obeera nga tokkiriza kumanya kiba kibi nnyo, kubanga ate obutamanya tebuleeta pain. Kyekyakabenje nnyo nti oba okuza ekintu ng'olina you are a slave, oli slave, oli muddu w'ekintu ekimu, olina amaanyi amabi g'owagira, olina abantu abamu g'owagira enteekateeka yaabwe eri mu kutuzikiriza, naye ate ng'ogamba kati kitujjako ki? Kale bw'aba teyazaalibwa kwolwo kasa tumanyi nti kale era yazaalibwa, n'ogamba kale tukitwale bwe tutyo. No, omulembe guno gwe tutuuseeko bali abasajja abazungu abaatusiba lwaki basigala batufuganga era bali mu kutumalawo n'olwaleero, kubanga tewali nsonga yonna gye batwalanga bwe baagala. Kale ebyo nga tuvuddeyo olw'okubanga tuli mu season abantu gye mukkiriza ennyo bwe mutyo, nsooka okubeetondera nti bwe kibanga kikuluma I'm very sorry, naye ebbanga lyonna mbagambye nti amazima gaba gakaawa. Yesu bwe yali ng'afa okusinziira mu byawandiikibwa, kubanga yazaalibwa n'abeerawo okusinziira ku Bayibuli emyaka 3 n'emyezi egigwamu nga 6, n'akomererwa n'afa n'aziikibwa
n'azuukira n'agenda oluvannyuma lw'ennaku ezo ezoogerwako ezo yaliko ng'amaze okuzuukira n'agenda mu ggulu n'agamba nkomawo kubanona. Abantu abaleeta eddiini ne batusomesa ebbanga lyonna nga bagamba nti olunaku lujja kuba lumu ng'oli kuno ku nsi ojja kuba weebase ku kitanda kyo ne mukyalawo ajja kudda ng'ava waggulu bw'ati. Era balina engeri gye bakubamu obufaananyi ekisinga okunnuma nti ne baganda bange abaddugavu, baganda bange abannayuganda, Abafrika, obufaananyi obwo abamu bwe mu bukuba. Tewali gwe nali ndabyeko ng'akuba ekifaananyi kya Yesu oba ekya Katonda nga muddugavu. Bwe mukuba ekya Yesu ng'akomawo, Eva mukuba ekifaananyi kya Yesu nga kasajja kali awo kazunguzungu n'obulevu n'obukanzukanzu nga kakkirira bwe kati abamukola firimu ng'obukanzu busigala mu bbanga nga kakkirira. I'm happy to tell you nti ako ka Yesu kemukuba tekaliyo. Era oyo Yesu gwe mulinda, eno propaganda ya muzungu eyayagala ateeke entiisa mu muddugavu gwe yali atutenga omuddu obeerewo ng'olina fiya bw'enkola olwaleero n'enkola riot ku mukama wange gwe nnimira mu bikajjo oba gwe nkolera mu factory bw'enkola riot bannange Yesu ajja kudda andekewo. Naye njagala okutegeeza okuva gye baatandikira okusomesa ekintu ekyo abaaliwo baafa. Kale abakkiriza mu Bayibuli effule abagamba nti yaliwo n'agenda, n'abo abayigirizwa abaaliwo ba Peetero ne Yokaana n'abalala baamulinda tebaamulaba. Emirembe ejjaddako si gwe asoose okuwulira enjiri. Emirembe ejjaddako awo gyonna abantu ne bafa ne bagenda tebaamulaba. Abaliwo olwaleero mwe abemanyi nti mulina nnyo Katonda, mulina nnyo Yesu, naye ng'ate mugaana amazima. Olwaleero mukyakuba obufaananyi obwo, mukyakuba ng'abaddugavu ffe Setaani, abazungu be Katonda, mukuba ng'akomawo ne mukola ne zifirimu. Naye ndi wano kulayirira nga nkukakasa nti ogenda kukaddiwa ofe. Nkusabira kuwangaala myaka mingi naye era tojja kugimalayo. Ojja kukaddiwa okaddiwe ofe. Ove mu nsi nze kikyenzikiriza Katonda eyatutonda tuzaalibwa naye era mwali mufe. Na wano wooli bwali kiringanga abo abasomesa ku topic emu gye tujja okwogerako mu maaso eyo abagamba nti eggulu gye liri. There is no heaven. Eggulu teririyo, naye endowooza egamba nti omuntu bw'afa omwoyo gwe gumuvaamu. Abaganda bayogera olugero lulungi ne bagamba nti gundi bambi bwakedde nga mulamu naye kati zembuyaga ezikaza ki engoye amakulu gaakyo nti omwoyo gw'omuntu gusigala wano kuki ku nsi we tuli naye gukyusa state ne gudda mu bulamu obulala. Yensonga lwaki olwaleero twegendereza nnyo bali batukyayisa okumanya ebyafaayo byaffe ne batugamba waliyo eyo waggulu bw'ova ku biri ebyo byolengera bye mutuuma amanya nimba sisimanyi Cyrus n'obivaako kati wali ennyonyi we ziyita ndowooza waggulu abo abatambulira mu bbanga awo kati awo obuukawo ne weeyongerayo awo eggulu. Please ekyo nga tujja kiraba eyo mu maaso. Okudda kwa Yesu kufaanagana ng'omuntu eyakkiriza okubeera mu butamanya. Katonda eyatutonda ffe waali era kye twandibadde tuyigiriza beerawo ng'okimanyi bw'oba omanyi nga kozesa bulungi sensezi zo. Katonda eyakutonda waali buli kyokola akiraba, obulamu bwa bulina mu ngalo. Ate yaliwo ng'abaleeta zino zikolaani zino zi Bayibuli nga tebanazireeta. Yensonga lwaki oli akugamba nti omuntu ataamanya kigambo oba ataawulira ku njiri ey'amadiini n'ey'abazungu bakugamba nti oyo ye yagenda mu Geyeena. Ekitegeeza nti ye Katonda eyatonda ebintu ebyo byonna ebyasookanga eddiini tennajja okuva mu 1800 okweyongerera mu maaso, kitegeeza nti bonna abatonda kubazikiriza. Njagala buli muntu yenna mpuliriza olwaleero kimanye buvunaanyizibwa bwo okweyisa ng'omuntu amanyi nti Katonda eyakutonda waali ali naawe. Ebifaananyi bye mukuba eby'obusajja obuzungu n'obuyimbi n'obufaananyifaananyi bwe mukuba obw'obuntuntu obulinga bwe muyita Setaani nga muddira abaganda baffe abaddugavu ne mubavumirira tebiriiyo. Kino kye kiseera eky'okweteekateeka mubeere mu nsi nga mumanyi nti you are divine, mulina Katonda. Abaddugavu tulina okumanya Katonda waffe yatutonda tumulina. You don't need religion but you need truth. Kubanga truth ekugamba nti totta munno
bw'okola muno obubi ogenda kusasulwamu bubi. Olwaleero muggwera mu makanisa musula mu Zobanet ne muzi lunch hour ne muzi evening service n'ebirala, ekyo si kibi. Naye njagala mbabuuze, obanga abantu bangi bagwera mu makanisa ne mu mizikiti n'ewala yonna nga bagamba nti bategedde nnyo Allah, bategedde nnyo Katonda, obwononefu gye bukoma okukkirira oba gye bukoma okwambuka? Kubanga n'amadiini gennyini ge mulimu, enjiri gye muwulira mugende mwebuuze, enjiri eyo ebabuulira ki? Muli mukuwuliriza enjiri, buli musumba gw'owuliriza lutalo kulugula ku munne, mulowooza bikomaawo abaana be muzaala bagenda kwetema ebijambiya. Kyekiseera okudda ku ground tugambe abantu buli omu olina Katonda, yakutonda ng'akwagala. Tagenda kusanga busanzi kubanga waliwo omusumba gundi akubuulira enjiri otandika okubeerako ekkanisa gy'owalana oba gy'otayagala. Waliwo nno bano abakkiriza nti ekkanisa etali yaabwe yo eba ya misota, abalala bakkiriza nti ekkanisa etali yaabwe yo tebeera ya Katonda. Ebyo byonna oli eyabateekamu akawuka ye yakizimba ne kiroka. Kyova olaba ne bondaba olwaleero nga toninaako nsonga, owulira nga nkunyiiza kubanga obutwa buzze busimbibwa muntu omuddugavu from A to Z. Ne bwe bugenda wano ebweru abaddugavu beerwanyisa bokka na bokka. Kyokka omuzungu akukyawa, akuyiyiza endwadde ezigenda okukutta, akuyiyiza ebitabo ebigenda okukubuzaabuza, akutaddewo endowooza eza Yesu akomawo nga tagenda kudda, akutaddewo okukyawa baganda bo. Muli mu njiri, buli omu oli mulabe wa munno. Kati tubuuza tulagawa? Kino kye kiseera buli muntu yenna mpuliriza, njagala tuve mu busibe obw'obulimba bw'ebintu ebiringa ebyo. Oluvannyuma lw'ebyo tujja kubeera b'amaanyi, tujja kubeera n'omukisa, tujja kukulaakulana nnyo kubanga tujja kuba tutegedde amazima. Mwebale nnyo kumpuliriza era mbebaza ku lw'ekyo. Gw'alina ekikunyizizaamu nga tonna reactinga, lowooza ojja kubeerako ky'ozuula. Mbaagala nnyo ku lwa Katonda n'ensi yange. Okufuna episodes zino ezisingawo njagala ogende ku YouTube oba ku Facebook ng'osaakinga va mu busibe. Ojja kuba ofuna amasomo gano ku bintu eby'enjawulo. Weebale nnyo ku followinga message eno era Katonda owa baddugavu akumpeere nnyo omukisa.